Kitalo ddala ekya Suna Ben okubeera nti essaawa ng'emu emabega musajja wattu amawulire abadde amaze okubeera nga agafuna ag'okufa kwa maama we omulungi. Suna Ben abantu abamuli okumpi ne interviews zazze ng'akola nga kizibu kumaliriza interview nga takoonye ku maama we. Maama we abadde amanyikiddwa nga Namata Proscovia yesi yavudde mu bulamu bw'ensi eno essaawa ntonoko awo emabega obudde bubadde nga bwakamala okubeera ng'akya. Era waafunyeemuko olungubanguba Suna Ben kwe kusalawo asobole okubeera nga atandika okubikira abantu ab'enjawulo ku kufa kwa maama we. Suna Ben muntu w'abantu era nga nsuubira abantu abasinga naddala abanyumirwa endongo y'ebinyaanyanyaanya naddala n'abayimbi banne bazzenga akolagana nabo mu bizinesi y'endongo eno bajja sobola nnyo okubeera nga bamuwerekerako oba nga bamugumya mu kano akaseera ak'okusoomoozebwa kali mu kubeera nga ayitamu. Suna Ben buli kimu kyabadde nga atuukako musajja wattu abadde nga asooka kuddukira wa maama we n'akimulaga kabeere ka ssente kakabeere ka motoka kazibeere awaadi z'abadde ng'afuna musajja wattu ng'adduka e Masaka ng'agenda owa maama we ng'asobola okubeera nga azimulaga nti maama olwaleero bampaddeyo awaadi eno maama bannominate nze mwena awaadi maama nasobodde okubeera nga nfunayo akamotoka kano maama akayumba kakano ntandise okubeera nga nkazimba n'ebizibu byonna ebyabeererawo ng'adduka owa maama wa mugamba maama akayumba kange kakalina bali mu kabeera nga bakatwala omukyala atwala kwegamba nga maama we bulamu bwe nga maama we mukwano gwe nga maama we ye buli kimu kye. Besides emikwano gino eno egimubeere okumpi n'ebifaananyi osobola okukiraba omanyi waliwo omuntu okubeera nga afeekinga ekintu naye waliwo ekitu nga ne mu kifaananyi osobola okukiraba nti bambi maama ng'ali proud of mutabani we. Ngenda sigana nkutuusaako updates z'okufa kwa maama wa Suna Ben okuziika nga kugenda okubeera buli kimu nga kigenda okubeera nga kitambula wa gye bagenda okubeera nga bamuziika wano ku SMX Media era nga gwe kyolina okukola subscribinga nyiga notification bell eyo ebisigadde obitulekere.